tukwaniriza nateera mu paati ndala puroguramu weezuule gye tulimu. Ensonga nampuliriza ya muvubuka Tenywawaswa ge mannya gange era ndi ne Ssaabawandiisi wa Uganda Muslim Council Honorable Ramadan Mugalu. Ensonga ezituleeta zezizo gwomuvubuka ali eyo. Ate bwe twogera ku muvubuka njagala nnyo okukirowooza nti twogera ne ku mukadde, kuba omuvubuka enkya yakula n'afuuka omukulu ate omuvubuka enkya yafuuka omukadde. Kati kyetuva tugamba nti ampuliriza leero gwe omuvubuka gwe tuliko enkya ofuuka omukulu, enkya ofuuka omukadde. Ate mu Luganda tugamba enviiri enzirugavu ze zikolerera enjeru. N'olw'ensonga eyo bw'otezuula mukadde kano oyinza okufuna akaseera akazibu mu myaka gye egy'obukulu. Ate ky'ovola tugamba nti kibi nnyo okufuna ekitanda ekirungi mu buvubuka myaka 2 ng'olina ekitanda kya bukadde 2 mu bukadde, ate n'oba ng'ogenda kwetikka nsawo y'amangu. Ekyo nno kye kituleeta wooli ne tukutuusako puroguramu weezuule ng'okyali muvubuka, kye kireeta omukulu atatera kuvaayo. Ne tugamba nti katugjeyo eggwanga tulizimbe okutuuka omuvubuka w'asobola okumanyira nti ekituufu nja kukula, leero ndi muvubuka ate nja kukula. Ate omuvubuka kwetegeka. Honorable ayina ekigambo kyeyali akozesezza mu puroguramu yaffe eyaggwa, naye ndowooza ajja kiddamu. Naye tutunuulira nnyo omuvubuka gwe. Omuvubuka bw'obanga olina engeri gy'osobola okukozesaamu emitwalo 2 gye waalisiiseemu capati, gye waaliguzeemu ekitanda n'ogisiikamu capati n'oyongerako, oyinza okuba ow'enjawulo. Honorable tusanse okulaba. Honorable tuva weekend yabadde mpanvu, ebyabadde biwanvu, era ensonga lwaki tuli wano nga tuli banjawulo. Okuva twebaza Mungu okuba nti yatukuumye n'egyotambulidde Honorable tukukulisaayo n'abakungu abalala. Ensonga etuleese ya puroguramu yaffe weezuule omuvubuka ali eyo twagala kumwongerako. Twakoma luli nga tuli mu community based training. Community eno nga twebuuza community eyamba etya omuvubuka okwezuula okutuuka ku kiruubirirwa. Honorable sooka otubuuze ku balabi. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله أما بعد. Bakadde baffe abatulaba abatuwuliriza ku mikutu gyaffe ku mukutu gwaffe ogwa Global Television Network, namwe abali mbyuma mabega eyo Hussein ne bannose Kajja, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wa alaikum salam warahmatullahi wabarakatuh. Ensonga etuleese wano abavubuka bangi mu Uganda. Bwe wali ogezaako okumpa ku statistics, naye abavubuka bw'otunuulira statistics ezisembyeyo nti abali wakati w'emyaka 12 okutuuka ku myaka 35 mu Uganda bakola ebitundu 78 ku 100. Sigiriza bye basinga obungi. Ate ng'endowooza eyo teyawukana nnyo olomosi batambulira wamu. Kwegamba basobola okuinfluensinga, omu n'influensinga munne n'amatiza munne, oba gye bayita peer pressure. Singa tuvaayo ne puroguramu eri deliberate ey'okulaba nti abavubuka abo bakontributinga ku ggwanga lyabwe nabo bennyini, ekisooka obwakireerese tujja kuba tubugobye. Ekyokubiri, eggwanga lijja kuba likula ku speed. Abavubuka abo balina amaanyi, is a strong worker force, nti eyo gurupu esobola okuyambako ennyo ku economy, okulaba nti economy edduka emisinde ku buli side. Naye ebyo byonna bikola tulina okubayambako beezuule, abo abatannaba kwezuula. Batono abavuddeyo abavubuka ne basobola okwezuula. Bensi buli omu agiraba bulala, bamu bali mbirooto, bamu bali luddawa. Kati okubajjayo mbirooto tubagaye nti abange muzuukuke. Eno puroguramu ezze okulaba nti tuboogiwaza. Yes, babeere nga basaza busaza nga kabiriiti nti kati ensi etambula bweti. Ensonga luli twavaayo ne tunnyonnyola ku family based training nti omwana alina kyalibadde kirungi ava waka ng'ayiga emirimu. Egyo emirimu gye mugamba kwoza bintu, kukola ki,
is a family based training. Amaka Yes, amaka gavaayo gamuyigiriza nga nti leero weegololere kola kino, leero weegololere gwe tomanyi kyoba otraininga mwana oyo naye ng'obeera omutraininga emirimu mujjo egyawaka giba gijja kuvaamu okumuyimirizaawo okulaba nti akola kyafuna n'ejjamba. Kwata akakumbi, kola kino, owulidde. So kubanga bw'otunuulira eggwanga okusinziira ku UBOS oba wa 2018 kikulaga nti ebitundutundu ku bavubuka 34 byebyo ebiri employed. 34 ku kikubi, ebitundu 6 ebitundu kumpi 66 bali unemployed. Ekitongole ekivunaanyizibwa ku miwendo gye ku bibalo eby'eggwanga ebitundu 34.5 be bali employed, paid employment, abalina emirimu egivaako akasente akasobola okugamba nti omwezi nzirayo awaka n'akantu, bali ebitundutundu 34. Nakyo ovulaba from Uganda tulina gundi vast human resource. Mu kaseera kano bw'oba otandika factory, bw'oba otandika ki, eyo one piira nti abakozi weebali togenda kutawaana nabo kubanga ebitundu 66 bali unemployed ate nga balina obusobozi obukola. Kitegeeza nti unemployment mu ggwanga kati eyimirira ku bitundu 64 ku 100 okusinziirira ku bakugu abo be batugamba. So eyo namba tugirabanga nnene nnyo. Concept ya community based training ky'omwana nga tanaba kulanduka kugenda mu bino bya education mu manya university wa kikyasobola okukola skills kizavaayo nazo zasobola okukola. Tulina abakugu nga Mbowa, aba Dr. Mbowa ali Makerere yavaayo n'okunoonyerezaako n'ekitongole, waliwo ekitongole ekikola kunoonyereza naye nga kitunuulidde nnyo economics ow'abavubuka, kivuddeyo ne kitandika okunoonyereza. Dr. Mbowa yagamba nti omulimu ogwo munene gulina okukwataganyizibwako okusookera ddala ne gavumenti, ekyokubiri private sector, ekyokusatu n'abantu abalala abasobola okontributinga kuva ebweru w'eggwanga. Owulidde? Naye nga gavumenti ekola ki? Nga tulina policies oba enteekateeka ez'enjawulo ezisobola okulaba nti zikwata gavumenti erina kukola ki, private sector erina kukola ki, n'abalala balina kukola ki. Wetuyingiriramu ne tugamba nti enkola eya community based training, it is a form of training ng'eva ku master omukugu, tugeze okuweesa mbyogo. Owulidde? Omukugu ajja n'atandika okugamba nkwatiraako wano, sala ebbaati lino, yokya kino. At the end of the day ng'omazeeyo emyaka 4-5 oba omaze okufuna omulimu ogw'omutwe, oba osomye oba tosomye, kubanga nze nja kujja nga njagala luggi kulukola lwawoldingi lulungi. Nze kasita n'atunuulira eziri ku display sigenda kukubuuza nti olina diguli mmeka. Owulidde? Sigenda kukubuuza olina ki, geeti, oluggi lulabika lutya. Ebyo bye bigenda okuba nga bisikiriza abantu nti omulimu ogukoleddwa, owulidde, mulungi, kyekitwalawo. So egyo emirimu omwana agiyiga okuva ku master oba ku mukugu, naye naaba ng'agiyiga. Tegiriiko nnyo mpapula, mirimu gya mutwe. Era enteekateeka eyo weewali oba weeri gavumenti egiyise eya skilling Uganda. N'endala nnyingi enteekateeka zijja. Naye ffe tutunuulira nga ku mulundi guli nakugamba nti nga tunaba kuva mu community eyo Karamojja, West Nile, Bushenyi, nga tunaba kuvaawo wennyini we bakuzaalidde, mikisa ki egiriwo, kiki oyinza okukolerawo okufunamu. Ntugeza ku kyalo litwajjayo activities ez'enjawulo. Owulidde? Ne tugamba nti mu West Nile
mubisi gwa njuki balunda enjuki, Bushenyi balunda enjuki, ne tugamba nti balima amatooke, Luweero kiki kye musobola okugjayo, miyembe, naanansi, kayunga kiki, naanansi. Ennaanansi ezo tuziggyemu tutya okulaba nti okusookera ddala tusobola ozikolamu omulimi naaba ng'afunamu, ate ne process eyo etuuka nti ziri consumable, esobola okugasa abaana baffe. Owulidde, kyova olaba abagagga bangi mu Uganda bali mu butale mwe balwanira kufuna ttenda, bali mu butale mwe bakola ki, eriyo ebyuma ebitonotono ebisobola okuliyetinga emirimu egyo, ate n'akatale wano weekali mu Uganda. Ate oyogedde ku nnaanansi, waliwo n'obuteetaagisa byuma, ennaku zino bakyusizza, bazisalaasala ne bazissa mu nezikola crisps, zisobola okukola crisps. Eyo tekinologi waali yeetaaga abantu bamusome, sinnaziryako. Owulidde, naye waliwo ze bookyesa amaanyi g'enjuba sola, nga bazisalaasala ne baziteeka akatimba akayonjo, enjuba n'ezookya. Owulidde, era nazo ne zikala ne ziba nga crisps. Abaali baziriddeko bazitenda. Owulidde, ffe abaali batambuddeko wabweru wa Uganda, ennaanansi zaffe ziri waggulu nnyo, ziwooma. Era kyova olaba abazungu bwe bajja wano balya ne basolobesa. Nali mbuuzaako omu ne mugaa lwaki ennaanansi zaffe tezigenda bweru. N'agamba ennaanansi nnene. Ekisooka eri balina famire y'abantu babiri, kati bw'alyako embayi bbiri, manyi bo buli kimu balya nga bagera. Owulidde, bw'alyako embayi bbiri, esigaddewo ebeera ejja kwonooneka, oba okugitereka kiri expensive. Owulidde, kyova olaba beewaabwe baagala buno obutono, katono nnyo naye bukaawa. Ogiraba bulabi nti nnaanansi naye bw'okasalaasala kakaawa. Kati tukoze tutya okufuna grade eyo ey'obunaanansi obutono naye nga buwooma? Oba si kyekyo ennaanansi ze tulina zino ennene okulaba nti tuzipaakinga, owulidde, ne zisobola okubeerawo ebbanga ddene. Ogikaze, bo balina obwo obunaanansi bwabwe obukaawa baayiga engeri babuteeka mu mikebe. Owulidde, ne kamala omwaka mulamba. Zino ezaffe eziwooma tukoze tutya ennaanansi ezo? So tujja genda okulaba process omulimi afunyemu okukungula, abantu abaze okukungula bafunyemu, aba factory oba otaddewo factory entonotono nga nabo egabye emirimu, abantu bafunyemu paka ku muntu asembayo. Ojja kulaba nga neggwanga lifunyemu misolo naki, eyo tugiyise value addition. Yes, ku bintu ebya agriculture. Ekitundu ky'Eruweero, Kayunga, bwe bati byonna tunuulira. Kati Eruweero eriyo emiyembe mingi, bwe gijja mu season gifulaadinga nga mingi. Mu mwaka gumu noonoonya omuyembe nga togulaba. Fene ne tudduka e Kenya ne tugenda ne tugireeta. Kenya baleeta tebasalako. Ejje Kenya njo gyabagitya. Yes, kyova olaba abakadde baffe abali mu kitongole ekya foods and nutrition Makerere, ba nutritionist, food science, balina okutuyamba oba gavumenti erina obateekamu ssente okwakisereratinga value addition mu bintu bya agriculture. Tuwulira eyo sekita erakinga emabega. India nga India oli asobola okulima ebikajjo ne yeekolera sukaali, ne yeekolera mu spiriti, ne yeekolera ku kyalo. Owulidde, sukaali owaabwe gwe bakola n'abeera for export. Balina ebyuma bingi. Yes, balina ebyuma ebitonotono ebigwa mu makkati awo, ate nga gyebiri tusobola obisuubula e China. Babijja waffe gye yes, basobola obigira e China. China ali kumpi wali ate. Nga bw'olaba bw'obanga ne girita gy'okozesa eva China, ekyuma ky'oyagala ekyo lwaki tekisobola kutuuka? Yes, wanatenywa kati abantu bagenda e China mu kifo ky'okunoonyaayo goods oba capital goods eziyinza okutuyamba ate okukola machinery, si capital goods, si capital machinery, naye machinery eziyinza okutuyamba okuadinga value ku bintu byaffe. Abantu bajjayo lugabire.
bajjayo nigiina bajja yes biri mu ssente naye teri sustainable. Hold kati ebikajjo weebiri oli alina yiika 10. Yes sooka omala okustadinga ebikajjo bivaamu ki bivaamu spirit agula sente mmeka. Hold akozesebwa malwaliro akozesebwa muki on local market omala okumanya ekibalo kyokola ku katale singa simutunze bweru nyinza mutunda wa eri abatayirira eri abakola ki bonna abafuna ebiwumbi bonna bakozesa spirit bajja mukozesa kyoyogedde honorable ekisooka omusolo gwaffe mungi bw'osalawo kujja kintu kyayino kireeta obanga aguze ekyobukadde obu emisolo mingi okuyingiza ekyo kitegeeza nti tetuli serious. Gavumenti egezaako kututangira nti abange muzuuke. National Planning Authority yali badde ekwatagana n'ekitongole kya National Investment Authority ne kitwala vision yaffe maaso ne bajjamu components ezigenda okuyamba abavubuka wansi ne birema koma mbitabo kuba tulina policies ennungi well researched n'ezisse zitya wansi okulaba nti tuzifunamu. Government kati ezze ne parish model naye nga kino ekikadde ekiriwo ki ekimanyikiddwa mbitabo n'abayivu kya community based training. Ye egamba nti buli community eyina omukisa gw'eyinza okuwa abavubuka in terms of skills ate nga n'abavubuka abo gubangwira. Owulidde kakati tulina wano abagamba mu central wano baali balima amatooke ndiizi kayinja ne bajjamu omubisi. Olwaleero omubisi ogwo is a lucrative business ngo ogyemu products endala ziri ze bajjamu zetutagulagana nazo ffe ng'abayisiraamu naye mulimu ebirala omubisi gwennyini ogusobola okubeera packed. Yes kuba gulimu potassium ekkerera lya potassium erimu ligula sente mmeka ng'ogenza okulibuuza. Yes ogenda okutunuulira nti omubisi ogwo gwennyini gulina ne value addition bagutaddemu essubi ne bagusogola value addition ki gye tuteekako. So tugende nga twetegereza buli kitundu mulimu abamu nga bana business balina abakugu bazimbi abavubuka abo ne bagenda ne bazimba omwaka ogenda okuyitawo eyali aweereza nga poota ogenda okulaba nga kakati atandise okuzimba. Tugiyita community based training. Tekyo tekigaana mwana agenda ku ssomero genda osome amasomero mwegali mu kitundu. Lwaki ojja ne Kampala wali badde osomera na mu ssomero ga mu kitundu omwo n'olaba bizibu ki ebirimu kubanga ekisomesa abantu tolowooza nti akusomesa yagenda okugamba nti kulaakulanya oba okulaakulanya kino oba kino yakuwa magezi era objective y'okusoma n'essomero kukuwa magezi enkozesa gy'ogakozesaamu yo kivula abamu bagafunye balimbuliri beebase nibaga nti oyo nokafulu mu kompyuta alimbuliri yeebase enkozesa gy'okozesaamu amagezi go togenda kunenya ssomero togenda kunenya university yo yakuwa amagezi naye gwogakozesa ki amagezi gano twali badde tugakozesa okusolovinga ebizibu ebiri mu bitundu byaffe. Lwaki ogenda bunaayira? Yes bakuzaala ggulu eggulu waliyo ebizibu sooka olabe nti osobola obyeŋŋanga n'obusobozi bwo bw'oba nga tosobola jangu kale Kampala jangu awalala ojja kulaba nga rural urban migration ekendeera kubanga risaaki zonna ze tukola mu nsi ziriwo okunoonya solution ku bizibu ebyensi ebyenjawulo. Universities zaffe ziri much of theory and practicals. Nti abava ku ssomero tasobola kuyiiya kujja theory oli gwe yasoma mu kitabo kumuteeka mu practical olw'okuba ne professor yamusomesa asobola kumukyusa oli n'aba n'ekyokulabirako nti waliyo professor alina akaduuka alina omudaala mu owino nti tewali waliwo professor alina ekkolero mu Uganda nti tewali baani abalina. Totunuulira mu Uganda mukka tunuulira mu nsi yonna professor kyalinamu omudaala kati ate ebya professor n'abaana abikola kuba omulimu gwa professor olina kukola research kunoonyereza
kusomesa. Ekizibu ekiriwo nti nabo babadde tebaconcentratinga. Tusinga na professor ina university town. Ne kati tutwalabye gavumenti evuddeyo ne deliberate policy abasomesa aba science okubongera ku ssente. Ekyo kirungi kubanga bonna ayongera omusomesa owa science abadde abuukabuuka mu masomero 8 ajja kusigaza essomero limu oba abiri. Obwongo bwa buteekeko omwana anaagenda okutandika okufuluma senior 6 ng'asobola okuwayalinga amasannyalaze. Owulidde oba senior 4 kubanga by senior 4 oyo physics akumala okwawula neutral ne positive ne negative ez'amasannyalaze era osobola okufuna ekizimbe n'okiwayalinga naye ng'akusomesezza akutaddeko obudde. Owulidde so concentration buli community gye tutudde erimu omukisa gwe ekyekipya olwaleero kyoteekawo sooka weetuuza rawundi kiki ekipya gwe mu bwongo obwo ky'oyinza okuteekawo. Wa abasajja bonna ng'ogyeko ba charismatic leaders nagaye tujja genda nnyo mu bintu ffe bye tulaba nti bya duniya ng'ogyeko ba charismatic leaders ngaffe abasiraamu ti Nabbi Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliko categorized is a charismatic leader. Ye yajja n'Abubakar ate through inspiration era n'olwaliro abayingira eddiini n'abalala bannabbi ba Mungu. It is through inspiration. Teriyo muntu gubateekako omuntu laga nti olwaleero siramuka oba olwaleero kola kino. Buulidde ne bw'oginteekako olwaleero ne ngamba nti kale nkyuse kyendi enkya nenyina nenkola ekirala. So it is through inspiration nti omuntu alina okumatizibwa. Kisiiba abasiramu kabangi. Yes. Olwa okusiibulukuka. Ne bwe kiggweera nga balala bazzeeyo. So ffe twetaaga tumatiza omuvubuka aveeyo gy'ali kuba kati gavumenti erina vision 2040 gwe wali ogiwuliddeko ojja mu nnyingo ki. Eyo gavumenti ya Uganda gyetunudde mu vision 2040 abakulembeze ab'ebitundu be bayita ba local leaders bamanyi wa gye tulaga oba batudde mu baasi batambula butambuzi yadde bavaako mu myaka 5 okoze eki kuba vision 2040 eya gavumenti kyekitegeeza bwe tutudde mu baasi yeyo gye tulaga gavumenti emaze okugamba owulidde nti bwe tuva wano tugenda Kalamojja omanyiyo ekkubo lye tukutte mu byenkulaakulana twagala eno levo mu bya kino twagala kino mu byobulamu twagala kino gwe mukyala ali eyo wansi contribution yo eri ki. Nagamba nti modern ebadde adopted ne China erina kye bayita community based training. Olidde ebintu ebisinga biva ku community level ne byambuka. Gulaba olwaleero China exportinga galiki wano talimaawo tameraawo n'ettaka lyaffe nga liddungi lisobola omusapootinga. Lwaki? Lwakuba gwe wona alima galiki ono agenda kulima ntangawuzi ono alime kino akaseera kagenda okutuuka nga tosobola ziganyulwamu entangawuzi zokka. Waliwo abasajja abatake bajja wano ne bazinywako ne bagamba entangawuzi mpoomu tetugiwulirangako. Tusobola obakonekitinga ku muntu export ow'entangawuzi asinga obunene agenda okwetegereza akatale. Waliwo agirima ebutambale yaŋŋamba bamusaba entangawuzi tons 2,000 okugya exporting. Yes, nga bazaagala buli mwezi nebula osobola ozifuna era gyagenda okulaba nga zetulimayo zigenda Kenya wano katale kati bannayuganda tetunabeera serious ku kibalo ekiri kamasho lwa nsonga eya community based training. Ate nga abavubuka abaali tuyambye n'amaanyi ago gonna n'obwongo n'okukozesa ebyo bali mu kibuga bali mu bodaboda. Obwongo n'abumalira ku bodaboda olunaku n'afuna $1,000 atunze ettaka yiika namba naye ng'ate yiika y'ettaka eyo singa otudde wansi n'ogamba nti Kampala baagala ki n'okola ekibalo n'abasawo aba gavumenti n'obabuuza bwe nnima kino kidda. Owulidde kuba kati emitimbagano weegiri. Owulidde ojja genda okulaba nti bw'oba olimye eka emu ey'entangawuuzi buli nsawo y'entangawuuzi erimu kumpi emitwalo emeka
bakitunda emitwalo emeka 35 36 entangawuzi eka erimu ogundi beka okyagenda okwetegereza omwaka wegugwako ng'ofunye sente ate n'owa boda zatafunye nga n'ettaka lyo lisigaza so ani abaze obulungi asigaze ettaka aba abaze bulungi naye nga kyekimuyambye emikisa egimwetoolodde kasita ogimanya olidde so erimu ebintu bingi naye abamu batunulidde emirimu gy'omutwe mingi tegiri mu kuzimba kwokka tegiri mu byuma tegiri mu kulambingi mukka ne mu kulima mwegiri ne bannayuganda singa tuvaayo ne tutunuulira nti okay abeekabaale tulima ki nti obumonde buno tusobola tutya okubwongerako value olwaleero singa otunuulira mu supermarket shame upon us tusobola okuexportinga obumonde okuva e China bwe balimye obuli genetically engineered naye nga obwekabaale weebuli obugumu obulungi obukola chips kyekipya kugula kyuma ne tukireeta ne tukisessioninga ekabaale n'atandika okusaasaanya obumonde Africa yonna holiday we are importing tukyaimportinga obumonde okuva France ne tuimportinga genda mu supermarket olabe n'ebinyeebwa bino bye tulima ebinyeebwa byaffe bye tulina amaido okuva e Busoga okuva e Soroti okweyongerayo value addition si gye tugataddeko amaido eyo sekita naye etandise okuvaayo kuba tutandise okulaba waliwo pest ebinyeebwa ebyo tetubitwala bweru ebyaffe akatale ebweru sikiwa nti kamala nja kudda ne research y'ebinyeebwa tulabe contribution yaffe naye kino ekipooli singa tukikola bulungi already local market weeri ne tutandika n'okukyexportinga lwaki tuleeta ekipooli ekyomu America eyebeerewo nga option ku balambuzi abaga nti ffe embuto zaffe zamanyira biri bwakisangako ku shelves olidde agambe kantwala ekyo naye okulidde ku kinyeebwa kyawano bakisiika n'okirya ne bakifumba enva n'okirya n'okuba n'ennoga n'ettookeri olidde ogenza okuvaayo mu restaurant ate oyagala by'Abamerika oyagala by'abaki olidde oyina omugaso gw'ottawatu gw'otannaba kujjayo tulaba ku GTV tuli mu programu wezuule tulina omukugu tulina essabawandiisi wa Uganda Muslim Council Honorable Ramadhan Mugalu tuli mu kwogera ku nsonga y'omuvubuka ono yeezuula atya tuli mu community based training kati tutunuulidde ebitundu bya Uganda ne bye tukola mu Uganda kiki ekiyinza okutuyamba mu ebyo bye tukola abaffe ettaka lye tulina enkuba obulungi bw'embeera y'obudde bituganyudde bitya tubiganyuddwamu tutya awo nno we tujjidde ne ssaabawandiisi Mugalu tusobole okukulaga muvubuka gwe nti ne wano nga tonnagenda Bulaaya kusuubula kammonde nga bwakogeddeko tulina bye tusobola okuba nga tukola nkiddamu enviiri enzirugavu ze zikolerera ente ekituleeta wano okukulambulirwa tukyali mu programu wezuule atuvaawo ku GTV yo tugikyusa tuli ffenna tukomawo tuvaawo tukwebaza nnyo tukulisaayo mu kuwumulamu tukwebaza nnyo okulaba GTV era tugamba nti yongera okugiraba yemu ku ezo ezitagenda kwesita zitagenda leetawo mbeera nzibu tuli mu programu wezuule Kinywa Waswaga Egange ndi ne ssaabawandiisi wa Uganda Muslim Council Honorable Ramadhan Mugalu twogera ku nsonga y'omuvubuka lwakuba Honorable obadde oyogera tufunyemu okwennyamira nti omuvubuka gw'ogamba abeera eri alime
mu kifo ky'okutunda ekibanja ogula booda asigale yalime twa-identifyinge nti ettaka lye tulina ddungi ne mu bitundu byaffe bye tukolayo tulina ekizibu ky'ekibba ttaka ky'otatunuulidde. Omuvubuka agenda okuzibulamu bw'ati nga kitaawe ettaka balimubbyeko, agenda okuzibulamu bw'ati nga waliwo enkaayana z'ettaka nga kitaawe alina ekirowoozo nti singa nditunda nsobola okubaako byenfuna. Saidi endala netugamba nti omuzadde olw'okubanga poverty olw'obwavu omuzadde ono alowooza nti singa aba atunze akataka kano ku baana be 6 n'asomesaako 2 asobola okubaako kyafuna. Ne tuwunzika nga abaana be 6 asomesezzaako 2 abaana tebasomye nga kye balina okukola kunoonya ngeri yonna gye basobola okubeerawo. Ate emikisa emingi, omukyalo omu yagamba emikisa 99 giri Kampala Misinde baabo Kampala watanga obaweeredde ne batafuna mirimu obeera tozeeyo ku zero obeera tozeeyo ku zero kuba bangi abatunzi. Omuntu yali badde atunda property kugulamu property egenda omuyamba kubanga oyinza okuba n'ettaka nga terikuyamba. Olina abaana 6 olina ettaka liri wala liri Gulu wavaayo liri Kabaale wavaayo. Mu Kampala osobola okugulamu ekizimbe oba osobola okugulamu investment esobola okuyamba ng'evaamu ssente eza buli lunaku. Owulidde ekyo kye wali badde okola loga nti property for property. Otunze yiika emu n'ojja e Kampala n'ofuna fuuti 5 ku 10 naye ng'erimu property esobola okuvaamu ssente zennyini zewali badde ojja mu ttaka buli mwezi awo ng'osalako. Naye bwe byetaaga ng'olowooza nnyo. Ebiseera ebisinga kati Kampala naye yakyuka. Owulidde naye bw'oba obalirira benefits eziri mu ttaka kubanga ettaka is one of the capital assets mu commerce. Owulidde oba mu economics, masanyalaze, ttaka n'ebirala. Mu capital gwe weetaaga ng'oweetaaga amakolero okutandika ettaka is one of them byetaaga. So ffe tugamba abavubuka nti ensi yaffe tetugenda gikyusa tugambe nti eri ku mwezi. Omulimu gwe tusinga okumanya ne bajjajjaffe gwe bakoze wa bulimi n'emirala kati egigenda gyeyongerako. Naye emikisa giri egikwetoolodde egiri around mu community yo omuzungu gyayise community ffe kye tugamba nti community based training. Mu community yo kikyojjamu nga tonagenda nakusoma. Nolidde kuba kati nze nina omulimu ogwange gw'omutwe nina n'omulimu gwensomeredde. Oyinza okubeerawo naawe ng'olina omulimu ogw'omutwe kikujjako ki ng'oli sheekhe ogenda ku kituuti naye ng'oli muzimbi. Kikujjako ki ng'oli sheekhe ogenda ku kituuti naye ng'owayalinga amasanyalaze. Kikujjako ki ng'oli sheekhe naye ng'oli mufumbi. Sobola okufumba ebintu abantu be balya kekisi bagiya biki. Kikujjako ki nti imaamu waffe atusaaza mufumbi wa piraawo mulungi mufumbi wa piraawo alina ne restaurant eri wali yakedde ku makya abantu amaze bafumbira tayari agenda ku kituuti kusaaza kirina ki. So tusome yadde oli accountant ogenda mu banka kikujjako kyawaka ng'oleseeyo ente ezo 2 bamaze ozika amata bagenda kutunda kyalo kiramba. Waliwo social economic model tujja gitunulako natuna n'omukulembeze w'eggwanga naye yagiwaayo. Social economic model omuntu waaliyimiriddewo otya n'ettaka lyenkana ki. Owulidde ow'ekibuga alunda n'alima weetaaga ki okweyimirizaawo ng'ate ofunako ssente. Kuba muno ettaka kati mu kibuga ligenda liggwawo naye mu suburbs za Kampala bw'oba olina yiika 2 3 ez'ettaka osobola okweyimirizaawo n'osinga n'omuntu ava mu ofiisi naye otya. Ekyo we tujjira tumale okuwogiwaza obwongo bwo otuyambeko. Amata ge tugula kati tugagula sente mmeka lita y'amata? Lita y'amata ya 1200. Yes, 1200 15.
nagapayita gali mu 3,229 owulidde naye singa ente ebeera waka n'okola amazima amata ago ne gabanga ogenda gajja nga tugatadde mu mazzi n'ogateeka katale nga tonaba nakubuuka kyalo kimu bibiri abantu bajja gagula ku kyalo yes kuba akatale weekali wano mu sababu ze za Kampala kuba akatale weekali lwaki olisikinga so ffe tulaba nti era okusinziira ku kitongole kya UNDP bo bagamba buli mwaka abavubuka ababeera tayari okuyingira akatale wano mu Uganda bali abavubuka kumpi obukadde bumeka 600,000 okutuuka ku 7,000 babeera tayari abo buli mwaka naye oyingidde akatale okayingidde otya solution ki abantu singa bakimanya nti mu kusolovinga ebizibu by'eggwanga mwe bafuna abasingidde eddala mwe bafuna ensingi ezibayimirizaawo nabo bennyininyini kivola abasayansi yenna gwe tukozesa mu nsi muno ebitundu nga 80 ku 100 sayansi oyo avudde mu magye yes sayansi gwolaba leeta alonye ayambye abantu kugeza owa radio yes magye okutandikira ku Ssematalo balwanagana okulaba bawuliziganya batya ne bannaabwe abali eno ne bazimba system ya radio call n'okutuusa olwaleero system ezo ne bazituwaako abantu mu public amasimu ne zigenda nga zimprovinga ne bannasayansi bawulidde n'ebyemmotoka n'ebyennyonyi tusitudde tutya okutwala abantu wano it was never commercial ekyakamasho kizereeta alone kubanga baatugaa radio etandika 1956 kyovolaba by 1945 ti Germany yalina ennyonyi ezimu tezaabuuka nakubuuka nga amafuta gabaweddeko golwaleero okozeewo ki kubanga balina solution balina ekizibu kyakutambuza abantu baabwe kutambuza amafuta kutambuza kino owuli esi nga beetaaga entambula eyo ebeerewo at that time so ogwenga gwe ku bizibu ebiri mu kitundu solution kigwe gyoteekayo gyoyambako ekitundu tekirimu mazzi solution ki gwe gyoyambako okukima amazzi yes tumanyi mulimu gwawa solution ki wali badde otuula wansi noga nti ffe twakima amazzi naye kati solution gye tutaddewo okuyambako solution bweti tusika amazzi tukole ki owulidde abavubuka obalaba baabo batudde buli lunaku enkola ya community based training erina obulungi bwayo nti acceleratinga development netandika okukula ku speed formally and informally tuli ku geti program wezuule gye tulimu okwogiwaza omuvubuka honorable mbadde ngamba nti bwe tuba tulowooza ku community based training tulowooze ku ogabadde oyogera ku kyokukima amazzi nti amazzi ago tugaleese tutya okugajja gye tugajje gayambe omuntu naye tulowooza nti kati omusana guno gwayasemu guleese ebizibu bingi nti n'amazzi oluusi gye gavanga ezimu zigenze zikola ki ziziba kati nga tulina ne gavumenti nereeta etteeka nga tulina kukozesa amazzi aga taapu getukozesa bulijjo kati tulowooze bwe tuba tulowooza ku opportunities gavumenti buvunaanyizibwa bwayo buliwa mu kutuyambako okulaba nga tutuukiriza kyetulina ng'omuvubuka kyalina okukola gavumenti eno bwe tuba tugitunuulira ku community wano gavumenti ereesa amazzi egamba nti buli muntu alina kukozesa amazzi ago naye ate bwe baba bagaleeta kati byafuuka bizibu nabyo sente agatunda olina kufunamu nnusu bibiri kati ogw'omukisa ne tugutta
amazzi nedda ate ga wansi ate si ntono kwega n'olumu ebintu binaabuuse mu komite yaffe n'otugamba okudda tukole ebintu binaabuuse bwe biba nga bimaze okunaabuuka tulowooza nti mu kibuga wano goli bwe yagamba emikisa 99 giri mu kibuga n'otugaana okujja nti eri ewaffe eri waliyo emikisa mingi nnyo ng'olusoga balina ebikajjo n'amala emyezi 4 alinda ebikajjo bigule n'atuuka okubitunda ne bamuwaamu emitwalo 10 abirimyemu ataddemu abalimu n'ebirala kati tulowooza nti mu kibuga wano ogendagenda wali okyema amazzi mu katanga ogaleeta ogabuzo emikisa giri awo negyesibira bwetwogera ku nkola gye tuyita eya community based training twalibadde tunoonya solution ku bizibu ebiruma ekitundu okusookera ddala bajjajjaffe oba abantu abaliwo nga tapu tezinnajja amazzi bagakuuma batya wawano mu Uganda tulina omukisa bw'oba wali otambuddeko ebweru mu ddungu nga n'enkuba lwetonnya ne TV zonna ne radio zirina okukyanawusinga nti enkuba yatonye owulidde naye wantweraliikirira bweraliikizi nti enkuba etonnya n'oba nga yakatonya yakakya n'osinga n'omuntu ng'agenda ku luzzi alina enju esobola okulembeka owulidde olwaleero twalibadde twafuna dda systems eza irrigation eziri perfect mu bitundu omusana we gwaka based on local knowledge ebitali expensive kubaka tulaba abalunda ebyennyanja babirunda bati waliwo wenalaba baddira ekinnya ne bakisima owulidde ne bateekamu ebiveera eyo nebeera pond boddira ekinnya kyekimu nga kinene n'okisima mu bitundu omubeera omusana oba ekyeyo ekiwanvu n'osima ebiri ebyo nga biwera nga 5 owulidde n'oterekamu amazzi enkuba bwetonya gereeta nagokka agamukoka owulidde tosobola kulya kabeji tosobola kulya nyaanya tosobola kulya nga mu kitundu ekyo gwoli dominant bwe biba biganye n'oleetako mu bibuga ebirala nga ne Kampala mwali ng'ofukirira n'amazzi agakozesa mwegali kuba aga taapu tegali ku community based gundi initiative nti galiwo okuyamba nnyo community yadde gavumenti gwe mutima gwe yakozesa nga egaleete gasembeza naye kati abagatunda abo batunuuliddemu ssente owulidde ezo zaalibadde nga total eza social services ziyambako ku bantu kwebezaawo mazzi masannyalaze enguudo owulidde nga bwolaba bw'otasasulira luguudo because it is a social service ate era gavumenti esobola kukukkiriza gwe kukola luguudo oyinza okuteekamu ssente n'omala n'oteeka wali kigeeti nogaa nti buli ayitawo kaakati asolooze mpaseere zange tolaba nataddemu kino nakoze chorus it is a community good kya bonna owulidde gavumenti ekukkiriza n'amazzi bwe gaalibadde nga nagayambako gaalibaddeko akasente katono nnyo ka service fee kuyambako kuddukanya mazzi ago kutuukako kubanga is an obligation of government ebeera eyamba ku community n'amasannyalaze abantu obutabeera mu nzikiza okwakisereratinga development n'ebyo ebibiri ebyo byawambibwa economy forces of economy owulidde tekikyali ku mutima tekiri ku mutima ogeetaaga kati naawe wakoowa enzikiza weetaaga masannyalaze owulidde in the end ejja kwekanga ng'osasudde sente nyingi wano mu Kampala tulaba miti erimanyago ogenda okusanga nga bagikwakuddewo bagitutte owulidde agakuwadde yennyini ogenda okutuukayo nti mumeme nti mita tetumanyi gyeri naye nga bagitutte owulidde so teri mu mutima ogwo gwakugamba nti bunise kujjako omukulembeze w'eggwanga namuwulirako lumu naga nti lwaki gano amasannyalaze ge tutwala mubyalo lwaki temugateeka you connect people owulidde oli bw'abanga ennyumba erirwedde connect him eyo yalibadde corporate social responsibility eya gavumenti ng'omuntu asasulayo only service fee and administration fee amasannyalaze okubeerawo ebyo gavumenti byeteekamu ssente abantu ne babibenefiting they have been commercialized
bw'ovaayo olwaleero n'obyogerako oli bw'aba takutegedde bulungi ayinza okukola ki naye mu nsi endala oyinza n'okwota amasannyalaze n'omala emyaka 10 nga tegavangako ate nga tebagakugjeeko sente entono bakuteekana ku musaala yadde togasasula anti basema ku musaala gwo oba bwe baba bamanyi nti onaafuna sente nowulidde because it's a service gye balina okuextendinga gy'oli masannyalaze mazzi gaasi kogenda okufumba yes kogenda okufumba tugendeeyo na tetusobola genda eyo nti ensi eyaffe ennungi nnyo tulina kulwana kulaba nti ensi eyaffe ennungi tulina solution ku bizibu ebiruma abantu amasannyalaze baba bagasedde genda kusola you become your own master owulidde sonda oguleyo akatundu tandika ne balubu 4 owulidde nti masannyalaze ga buseere ogenda okulaba nga eyo budget eyalibadde egenda awalala it is solved amazzi enkuba etonnya buli lunaku let us harvest water nalabako mu byalo eruweero eyo ebintu bye nalabayo byadda naye busoga eyo tanka ze bazimbanga amatogero ng'enkuba bwetonnya yagendamu gonna direct amatogero bazimbanga ebintu binene bwe biti naye nga mukozesa mwezi mulamba kiringa pipa naye kati tanka enzungu weeri ziziri zino tanka endala weeziri tetufaayo enkuba yakacya bweti mwezi gumujja kunga amazzi bantu bagenda ku luzzi awulidde nga nayo gakuŋŋaanirayo bukuŋŋaanyizi so enkola eya community based training ekuyamba okwezuula nti emikisa egiri alawundi gwe olwaleero e Kampala wano ne bwe kiba kyangwe ekinaaba kitundibwa ssente naye ng'ebyangwe byakuliranga ku gundi onsalosalo n'osuuleeko ku muti bibe owulidde bwewali mu kyalo olwaleero okola ki ofiirwa ssente kya 1,500 katale kwonoonye e Kampala babitundu ate ekyangu ekyo nga kiva mu waliwo eri katimbe katunkuma luli twamugiranga naye kati ddagala naye ng'obadde omulimi esente meka zosobola okufuna arawundi Kampala so emikisa weegiri gitwetoolodde ojja genda okulaba the end of eno programu yakubiri mu programu zaffe weezuule naye twagala okutuuka mu maaso nga tukola assessment tetukyayagala bantu kubeera awo nti siina kyakukola soma mangu skill ey'omuntu egenda okuyimirizaawo olabe nti you survive obuvunaanyizibwa bw'omuzadde obuvunaanyizibwa bw'omuvubuka abamu abazadde tosobola munenya bw'aba yakuweerera kyekyo kyeyasobola yakuwa amagezi ago no ate side dish etya obwongo bwo bugenda kubeera fed gwe ng'omuntu owezezza emyaka 18 kiki ekiraga nti okuze nawe you a man you are mature at that stage walibadde otandise okuaningawo sente walibadde otandise from ebintu ebitonotono omwana myaka 19 yes asoma yes yandibadde atandise okubaako kyafu yalibadde atandise okubaako kyafuna wadda tugeze ali mu tetulina matooke amatooke gakoze otyo gongerako value addition oli tulabamu abagasalamu chips nebazitunda ziwooma ati zinkamu awo wako omwana yaligenza okuvaawo ng'alina projekiti nga ye gyasimbyeko enjala waba yasimba emicungwa nga gisiza oba yasimba kalitunsi atemamuoko ku kiti nettaka kati ayina eddene ayina yikanga 2 ate naye azaagala bintu bingi abavubuka betusobola ebbampawalingamu n'abantu abalina ssente ne banka bye bayinza okuinvestingamu kubanga tulina ezo mashinale kakati ezikyusa obulamu bw'abantu bwekuba kulima bwekuba kugattako value ate nga akatale weekali nitukolagana n'ekitongole kya Bureau of Standards okulaba nti kirina change kyekikola mu katale ako tuyanza bulijjo obudde butusaba
Honorable tusaba ebigambo obudde bututambuddeko ebigambo byo ebisembayo twagala tuwunzike puroguramu yaffe ey'olwaleero ate tulinde eddako kati ebigambo ebisembayo. Eno puroguramu yakubiri luli nali mpumbawumba nga bwe wansaba nagamba abavubuka nti bannange temugwamu ssuubi, ffe kyetulwanako okulaba nti mwezuula, era y'ensonga lwaki tuli ku puroguramu weezuule. Emikisa egikwetoolodde tusuubira nti insha Allah ajja kuyisizaamu, oba omutonzi ajja kuyisizaamu okulaba nti okyusa obulamu bwo, olabe nti ofuna ssente, olabe nti okyusa obulamu bwo n'eggwanga lyaffe insha Allah taala. Tukusaba osigale ku GTV ne puroguramu zaffe zinaddako insha Allah. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wa alaikum salam warahmatullahi wabarakatuh. Tweyanzenge Honorable Secretary General Ssaabawandiisi wa Uganda Muslim Council bwe tubadde naye omulundi ogusembyeyo tugamba nti puroguramu weezuule ekyagireesa kyekyobwedde omukulu kyatunnyonnyola, omukulu obwedda kyatugamba era wetusinziira ne tugamba nti mbubuka gwe kyenasoosezza kyengenda okusembyayo enviiri enzirugavu abatuganda batugaza ezikolerera enjolo. N'olwekyo tugenda kudda ne wiiki ejja ne puroguramu yaffe weezuule okwongera okutegeeza ekyo kyentugamba nti enviiri enzirugavu zezikolerera enjolo. Omukulu kyatugamba kiyinza okukaluubirira otegeera kati naye sooka bwebakemu bw'oneebaka ojja kwezuula. Puroguramu yaffe otyo tugiwunziseeyo olunaku olwaleero tugamba nti weezuule era nze tenyowaswa baddewo okubanga nkutuusaako omukulu okulabika nga tutambuza puroguramu yaffe weezuule. Tugambira wano nti assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.